Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ekya Uganda National Examination Board UNEB kifulumiza ebyafa mu bigezo ebya siniya ey'omukaaga omwaka oguwedde ogwa 2024. Wabula mu kufulumya ebigezo bino ssentebe w'ekitongole kino Professor Celestino Obuwa akkiriza nga bwe waliwo abataategeera bye baafulumya ebya siniya ey'okuna naye n'ategeeza nga bwe bajja okugenda mu maaso n'okumanyisa oba okusomesa eggwanga ku ngaba y'obubonero buno. We have taken cognizance of the confusion created by result 1, which was unfortunately misinterpreted as grade 1. We also note that the Ministry of Education and Sport has been put under pressure to put numerical values to the grades A to E. The board recognizes that these concerns are understandable and occur with any change of such a magnitude as the new curriculum. Ebigezo biraze ng'abaana abawala bye baakoze obulungi boogeraageranya ne bannaabwe abalenzi era ng'amasomo ag'ensi ge gasinze okukolebwa obulungi okusinga agasayansi. Abayizi emitwalo 14,996 be baatuula omwaka oguwedde ogwa 2024 era nga waliwo okweyongera kungi boogeraageranya n'omwaka ogwa 2023 ng'abayizi emitwalo 3,143 be beeyongeddeko ku muwendo gw'abayizi abaatuula abayizi emitwalo 6,197 b'ebitundu 43.6 ku buli 100 baali bawala ate abalenzi baali emitwalo 839 b'ebitundu 56 n'obutundu 4 ku buli 100. Newankubadde ng'abawala babadde batono naye ate be basinze okukola obulungi. And we can see at the 3 principal pass level we have a percentage of 43.7 for females versus 34.6. At 2P, we have a percentage cumulatively of 71.2% versus 61.1%. And at 1P, we have 89.2% versus 84%. So as the chair said in his remarks, at all the levels, as we look at the table down, the pass levels of the females are higher. Sabawandiisi w'ekitongole ekya UNEB Dan Odong alaze nga essomo ery'ebyenfuna oba erya economics bwe lyakoleddwa obulungi n'amasomo amalala. So table 5 shows that the principal level passes A to E. We see improvements in economics, literature and English, physics and biology. Wabula alaze nga abayizi bwe batandise okweyunira amasomo ga sayansi boogeraganya ne bwe gubadde emyaka egiyise. It's registering and appearing for mathematics and sciences, which the chair has called the STEM subjects, are gradually increasing as we have shown in table 6. Mathematics has the largest increase. However, overall, the numbers have remained well below half of the total candidature. The low pass rates in sciences at UCE level probably explains the low numbers transitioning to USC level for those subjects. Odongera alaze nti abaana abawala bakyali batono abeeyunira amasomo ga sayansi boogeraageranya ne bannaabwe abalenzi. Similarly, physics, the number has doubled. Chemistry has almost also doubled, and similarly biology, the numbers have also gone up. So we expect these numbers to continue creeping upwards when more facilities are made available to enable more candidates or more students to register for sciences. Abasibe nabo bakoze bulungi era nga bonna basobodde kuyita okweyongera amatendekero amalala. Uganda Upper Prisons Luzira, and they were at 3 principal level pass, 25 of them passed. At 2P we have 13, and 1 principal level we have 10, and 1 was absent. And Mama, as we said, all of them qualified for the USCE certificate with at least 1 principal pass. There was only 1 absent,
enkola y'abayizi newankubadde tebadde mbi naye alipoota eraze nti abayizi tebasobola kutapula bulungi bigezo era n'ebitabo ebitukuvu omuli ekya Quran ne Bayibuli abayizi bikyabeesambye. And the Holy Quran are key reference materials in religious education. However, our examiners have reported low levels of knowledge and inability to apply the teachings of the holy books to everyday life situations. This we have also seen earlier, where the cry from the markers indicate that people cannot effectively quote from the Bible or the Quran or use the knowledge that they have in everyday situations. Ensonga z'okubba ebigezo nazo tezaabuzeemu ng'ebifo 58 ebigezo byamu bikwatiddwa tusanga bawuliriza abayizi oba abakwatibwako. Ebigezo bino bye bifundikidde ebigezo ebitegekebwa era n'ebigololwa ekitongole kya UNEP eby'emitendera 3 omuli P7 siniya ey'okuna ne siniya ey'omukaaga era ng'abayizi akadde kamu mu 29 mu 10 mu 7 be babitudde. Yise Kigongo kulwa Channel 44 Oleggulo.